Ok. Kati omuyizi waffe ng'amaze okufuna ebiwandiiko bye oba driving permit ye, tuba tukikolako driving permit erina okuba ne empapula ezigijjayo, ojja ne tugikolerako, tumala okugikolako ne tukuwa empapula n'ogenda eri ggwe kennyini ne bakusikaaninga, ne bamala okusikaaninga n'oleeta ekipapula ekyo ky'olaba, bakitala nurse permit. Then the process n'egenda maaso okubeera nga tugitambuza. Kati ekipapula ekyo kifuna, oba olina okufuna empapula zino endala, empapula ezo ze zikyogerera. Kati ezo mpapula za dokita, kulina okubeerako empapula nga recommendation wali eziraga ez'essomero nti ssomero ki lyofuniddemu driving permit oba eri ku sendi okufuna driving permit, kiba kitegeeza oba oli muyizi mulungi nga emmotoka wagikwata bulungi ne testi wagimala. Then ezo zonna z'olaba mpapula olwo lwa IOV ng'amaze okukakasa nti ky'okola okitegeera. Then wamala okukakasa awo na buno bulisiiti buno obulala, obwo bulisiiti obulala obwo bwe tuteekako okulaga nti ebintu bye bisasuddwa makulu malungi era ne bali bwe batunuulira ne balaba nti ky'okola okitegeera. Bulisiiti obwo bw'olaba bwonna obwo buba bulaga nti okoleddwako mu mitendera emituufu. Then bwe biggwa ebyo awo n'ogenda n'ebyo ebipapula ebyo by'olaba byonna n'ogenda n'okola ki, n'ofuna pameti nga bw'olaba omwami oyo ava kugyayo pameti ye ng'atuleetedde kugirabako tukakase nti ddala kye twakozeeko kyekyo ekituufu era kye kisaanidde mu mitendera gyonna nga giweddeyo. Kati atuleetera wano ne tulaba kye tukoze nti kyekyo, ne tusigazaako ne kopi mukeesi pameti eyo bw'eba ebuze bwe tusinziira okulaba nti ate tuddamu ne tugira ne tumukolerako ku pameti eyo okuddamu ogifuna nga singa ebeera ebuze. Kale emitendera bwe gityo bitambula wano mu Lukwago MS Driving School. Bwe bityo.